Haleluya. Haleluya. Abalokole haleluya. Oba mwategedeyo gye muleekaanira. Muyinza okuza mukyali Kanani naye nga twebaza Katonda. Ow'ekitiibwa Katikkiro, nsanyuse nnyo okusinkana, nsanyuse nnyo okukkirizibwa okukyala embuga olunaku olwaleero. Nina ensonga nga nnya ezituleese era ze ŋŋenda okwanjula, naye nzikiriza nga sinaba kwanjula ensonga ez'ennya. Nyanjula abantu bonna benzize nabo okusingira ddala mukyala wange Namakula. Namakula ono mukyala muganda bulungi, mukyala wange mwagala nnyo. Ku bugenyi bwe butyoyogera abuze bubuuza Katikkiro asiimye obuze. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Simanyi bwe nnyinza kubuuza ow'ekitiibwa, naye njagala okwebaza Mukama olw'omukisa guno gwampadde ng'omuntu ate gwatuwadde nga famire, naye era gwatuwadde ng'ekkanisa okujja mu maaso g'ow'ekitiibwa Katikkiro. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Weebale kusiima, weebale kukkiriza tujje, kubanga era obuyinza bwali mu mikono gyo. Nze Nantaba Susan Namakula, erya Nantaba lya jjajja, eryange ery'ekika ye Namakula, era ndi mukyala muganda Neddira Lugave Akabiro Maleere. Nsibuka mu ssaza ly'e Bulemeezi, era ndi muwala wa George William Sserunjogi Kibuuka agalamidde ekikyusa, era ndi muwala wa Imelda Kisembo naye ng'agalamidde ekikyusa. Ndi muzzukulu wa George William, ndi muzzukulu wa George William bannange munsaasire ekitiibwa kyendimu wano, George William Sserwana omuddu we naye ng'agalamidde ekikyusa. Ndi mukyala wa Lugave. Tweyanza nnyo, tweyanzeege Katikkiro w'ekitiibwa. Bannange munsaasire olw'entiisa eri mu kifo kino. Siyinza kwerabira essaala yaffe gye tusaba ng'Abaganda n'Obuganda bwonna ne Uganda yonna eya Ssaabasajja awangaale ne Maama Nnabagereka agerekera Obuganda. Ebyo mukyalo ono bw'omuwulira akazindala ogamba nti ajja kkala buli wantu wonna, naye afunye akafo akamusobola olwaleero. Nja kulwawo nnyo wano, kankusabuddeyo otuule. Ntambudde n'abaami ab'ekkanisa ya House of Prayer Ministries International n'abakyala. Abakyala mubuuze Katikkiro. Ani gwe mba nkwasa akazindaalo? Yesu yeebazibwe abooluganda. Amanya n'eddoboozi Nayiga Matilda omukyala Eddira Engabi.
tusanyuse okubalaba bassebo ne bannyabo era dde bassebo era dde bannyabo weewaawo twesimye nnyo okubeera mu kifo kino. Amiina. Bwe tunaakyala eminuliro gye naawera 10 mujja kuba muteredde kale mudde mutuule. Abaami mukolenge bamuteeka okukola tubuuze Katikkiro. Saalonga aliwa? Jangu okwata akazindaalo bikuleme todda ku kyaki yaffe. Tusanyuse nnyo okusanga Katikkiro wa Buganda okuva ku House of Prayer. Tweyanza nnyo Katonda olw'okubanga tuli wano. Mwebale okujja Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale. Olwomumaze okubuuza eruddaawo Oweekitiibwa Katikkiro we wali abasumba n'abakadde b'ekkanisa nsaba muyitewo mpolampola mudde eno